Eric Sakkwa eyali omubaka wa government e Jinja yakwatibwa ennaku z'omwezi abiri mu nnyo mwezi ogwokuna bbiri abiri bwe yali ku radio emu e Jinja ng'asomesa abantu kukwetangira ssennyiga omukambwe eyali azinze eggwanga. Ono yaggulwako emisango esatu omuli ogw'okutta omuntu mu butali bugenderevu, obubbi n'okwonoona ebintu. Oludda oluwaabi lwategeeza kkooti nti ng'ennaku z'omwezi abiri mu ssatu omwezi ogwokusatu bbiri abiri Sakkwa n'abantu abalala baalumba edduuka lya Charles Isanga e Rwanda mu Jinja ne bamukuba ekyamu vira kokufa okubba walaji gwe yali atunda n'okwonoona ebintu bye. Omulamuzi okumujjudi muwone bwabadde awa ensala ye ategezezza nti oluddo oluwaabi lulemereddwa okuwaayo obujulizi mu kkooti obuluma Eric Sakkwa ne banne ku misango gino. Ono Yejereza Sakkwa ne Simba Muhammad bwabadde bavunaanibwa ekiwadde Sakkwa essanyu. The second count of robbery under section 285 and 286 plus 1 of the Penal Code Act and set them free. Amazima gavuddeyo, kkooti esazeewo yalabye amazima era n'ensalawo nti sirina musango. Ng'ayogerako naffe oluvannyuma lw'ensala ya kkooti, Sakkwa alaze obwennyamivu eri abantu abamusibako emisango emijweteke gy'agamba nti gyonoona erinnya lye. Ono asabye Pulezidenti Museveni okumuzza ku mulimu kuba ebizibu bino byonna yabifuna lwa buweereza na bwesimbu. Alowooza nti nze nja kudduka naye nze naliyo ne ngamba nti nze kambeerewo, bwe banga waliwo omusango oguvunaanibwa banvunaane mu kkooti bantwale bantwale bansibe. Naye kakati kuva lwe twatandika nze nateekamu sente nnyingi, nateekamu baloya obudde bwange ne bagira n'emirimu gyange ne gigootaanya ne bangoba ku mulimu. Era njagala okubiriza kati Haji Yunus Kakande PS wa President's Office nziza mangu ku mulimu kubanga gwe wangoba ng'osinziira nti awo olina emisango mu kkooti watu omuntu wabba. Njagala onzize nduku sababu sabi nti wandibadde katolaba amazima agavuddeyo onzize ku mulimu mangu. Yes, Simba Muhammad eyejerezeddwa ne Sakkwa asiibye ababeereddewo 17 era nagwo ne gubanga gwagobebwa. Olunaku olwaleero nze ndi musanyufu ku kibaddewo. Saidi y'omulamuzi yadde taddemu ebiseera bingi na buli kimu, nsaba buli atubeereddewo yenna ababaddewo nga batulwanira entalo zino Mukama Katonda abaddizeewo. Abantu ab'enjawulo baliko bye boogedde ku nsala ya kkooti. Nga banange ekyo kye mukoze mwongere okwo nti kituwaira amaani nti niye mbanze nimpuuna ekyo nifuna ekinsoomooza ndakuba n'obuvumu n'obusobozi obuyida mu kkooti nga tiringirire nti nguzi oba bulayibu wabula mmaze otegeera olwaleero nga kkooti lirina amazima olw'ensonga nti alabike ng'atandika okukola. Mukomyewo tusaba busabi Pulezidenti otuyambe otudize Sakkwa mu Jinja abayaye bangi abantu babatta abaana badda ku makubo bakuba abantu ebiso abafere bayitiridde mu Jinja buli omu atwala ekitali kise. So tusaba Pulezidenti otudize Sakkwa ku mulimu. Florence Nabale, Delta TV, Amasokulum.